mashirika madai madirika wa masomero abakuwa hafu ni government ya wakati ni government ye mengo munafe mweleza munafe mukatonda mukirize mirenga ambala msake chila msobi chechitiba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gambo yali batibingi na yoro kuruguru na kurwalero ate nakadde kagenze mukirize mifunze mu point 3 Allah wanabakiriza point yokusoka sanyuse nyo kubanga munakwadde nyo okudyo bachalira kusira bono mwe na musanifu kujanze jemi wanga omukulembeze buvunanyizibwa okulambula abantu bakulembera namu abantu buvunanyizibwa bakumukwaniza omukulembeze agezezeko gyemuli nze bwemulaba nze disitikati wammwe mufti gwe yabaweereza ebiseera ebitali byawala pulezidenti w'eggwanga lino yankwasa obuvunanyizibwa obw'okubanga aza akulira amadiini gonna mu ofiisi ye ku nsonga ya mobilization mu ofiisi ye ey'ekyambugo ne special duties ekyo kubiri nti nga district ye Wakiso omukisa gwe tulina nkuweereza gw'osiraamu mu Uganda ne mu district zonna okutwaliza awamu kati mukulembeze nga nze bwe mbanda tuseko gye muli mwalibadde basanyufu nnyo kubanga bangi abanyayanira naye pulogulaamu olumu ne zitansobozesa naye mwebale nnyo okunyaniriza na busungu mwebalire ddala era nsanyuse nnyo. Ensonga y'okubiri y'ensonga etukuŋŋaanyiza ey'okujja okujulira omulimu guno ogukoleddwa baganda baffe okuva ettaki era nga tuzza okukakasa n'okutongoza nti nahnu shuhada inda llah tuli bajulizi maaso ga Allah nti humu haddaita al amana batuukiriza obwesigwa obwabatumibwa era batuukiriza obwesigwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwabeetaaga. Okera kumakya nga tufunye omuzikiti mu kitundu kino omuzikiti gyonna nga khatibu yasomye khutuba mukulu wetwalira ensangi ebigambo byonna ebikwata ku masijidi yabyasengeze bulungi era nebitegeerekeka bulungi buli omu. Tukimanye nti gino emizikiti gemaka Katonda mwatuula gemaka Katonda mwabeera era gyemizingo Katonda gyasinga okwagala. Kati mu kitundu kino kyonna kye tuliko n'ekuba kuliko ennyumba nga yazimbibwa akawumbi k'essente n'ekuba kuliko ennyumba nga etemagananga muntu teri muzimbo gusinga nyumba ya Allah eno gye tulimu. Yovola batugamba wa anna masajida lillah fala tad'u ma'a llahi ahadan, emizikiti gino gye mulaba nyumba za Allah emizikiti gya Katonda temukolebwamu nsonga ddala okuleka omulimu Katonda gwayagalira kwasiima. Twebaza okusookera ddala mukadde waffe Katerega ye Katerega Haji Katerega Allah yarhamuhu wasukunuhu fi ljanna. Nebaza Allah okunfuula omujulizi mulimu guno ogukoleddwa nkakasiza nti Allah anjagala olw'ebyo byensanze wano ate waliwo n'ekyama ekira kibava okundaga maka gano. Haji Katerega bwe tunulira byendabi wano lwaleero kana rajulu mumina salih yali musajja nga mukkiriza na mulongofu saabula bakulu naye ebikoleddwa olwaleero oluvannyuma lw'emyaka gy'okugenda kwe alamat bubonero obulaga nti yali musajja mulongofu era bubonero obulaga nti yali musajja mukkiriza era bubonero obulaga nti Katonda byakola yabisiima. Kibeera eky'okuyiga gye tuli ffenna tukolere obulungi Katonda bw'atulagira okukola buli we tunaakola obulungi Katonda bw'ayagala pulogulaamu zaffe
Never to never to food the Zijapsi Garanga Zigay Namaso. It all the desert of Giza, never to never to Mazokam Wisi, or Wendy and Nungi, Noburungi, but to never to claim his own Timakofi. Kunokata Santi, Babika, we have children, one came on. Alhamdulillah, take it from once. Ababa yako chungu chungu, ababa inanga, wawe ila tapangisa, wawe waniko mkono. Sheikh niwe watana kuchukumi, waniko mkono, wibabu. Utawa wanike tusawa Allah, tukujiko. Kudeo mkupangisa, ababa uruwe njibu, wase, wase mkupangisa.